akaseera nga kano minister to each one of us weereza eri buli ssekinnoomu in the best way we can understand. mu ngeri gye tusobola okutegeera obulungi In Jesus' mighty name. mu linnya lya Yesu Kristo Can ery'amaanyi. somebody appreciate the Lord? Wabeerewo yeeyanza Mukama. Can somebody appreciate the Lord this time? Weebaze Mukama, weebaze Mukama. You can do better than that. Osobola okukola okusingako awo. You can do better than that. Osobola okuba engalo okusingako awo. You can do better than that. Osobola okusingako awo. Tell your neighbor, He made a way. Find somebody and tell them, He made a way. Find someone else and tell them, He made a way. When my backs were against the wall, and it looked as if it was over, He made a way. Shalayalalaba. Now I'm standing here only because You made a way. Let me tell you somebody. Kameko kye mbagamba. They thought you couldn't come this far. Balowooza ntosobola kutuuka eno. They thought your business could not sustain. Balowooza bizinesi yo tesobola They kuyimirira. thought you couldn't even sustain your marriage. Balowooza tosobola na kubeera mu bufumbo obwo. But God made a way. Naye Katonda n'akuba ekkubo. When people are running back to the villages, Abantu nga badduka okudda mu kyalo. God made a way and you are sitting in Kampala. Katonda yakola ekkubo okyali mu kibuga. When churches are closing, Amakanisa nga agaggalawo. they are not people anymore. Nga temukyali bakkiriza. People are scattered all over. Abantu nga But badduse. God made a way. Katonda n'akuba ekkubo. In a time when children are studying from phones, laptops, and computers, Mu kaseera ng'abaana basomera ku mitimbagano. you as a parent, Gwe ng'omuzadde you were struggling with data before. wali olafubana ne data. But somewhere, somehow, Naye mu ngeri you etategeerekeka. don't struggle with data for your children. Tokyalaba fuubana lwa data. Why? Lwaki? My Bible tells me Bayibuli yange ng'amba our children nti abaana baffe shall be taught of the Lord. banaayigirizibwanga Mukama. When there was a mountain ahead of you, Bwe waaliwo olusozi mu maaso go when everyone thought you couldn't cross over, nga balowooza tosobola kusala, still God made a way. Katonda n'akoba ekkubo. I'm here to tell somebody Ndi wano okugamba omuntu that the Spirit of the living God nti omwoyo wa is our Mukama game changer. ng'akyusa omuzannyo. Somebody clap to the Lord. Kubira Mukama engalo. I stand here as an apostle Nyimiridde wano ng'omutume in the nation of Uganda mu ggwanga lya Uganda to declare that a okulangira new season has started. nti ebiro ebipya bitandise. A new season has started. Ebiro ebipya There is a bitandise. new beginning here. Waliwo entandiko empya mu kifo Gifts are kino. being released today. Waliwo ekiteebo There is an olwaleero. action of God that is going to fall upon you Waliwo ekisa kya shortly. Mukama ekigenda okugwako. And your life will never be the same again. Obulamu bwo tebujja kuddamu kubeera kye kimu nate. I want you to stand to somebody and just look at them Njagala obeko gw'okyukira omutunuulire and butunuulizi. tell them, Omugambe He did not wait for me to draw nigh to Him, but He close in friendly humanity. He came in a human form. He did not wait for me to draw nigh to Him. Your voice calling me, and I'm forever grateful to You, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to You that You came to seek and save the lost.
My God, you came to redeem me. wajja okudda. These 21 days, oh God, ennaku zino 21 ez'okusaba they are here for me. zajja ku lwange. Kurwange wafuuka ekikolimo n'ofa mu nsonyi ezitagambika. Wafuka sadaka eyamponya bubunosa bonkozese Kimugambe kulwange wafuka ekikolimo nofa nsonyi ezitagambika. Wafuka sadaka eyamponya obulamu bubunosa bonkozese. Wafuka sadaka eyamponya obulamu bubunosa bonkozese. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Just be seated in the presence of the Lord and just appreciate the choir. Twebaze kwaya. I came with a team of ministers here today, Nazze ne ttiimu y'abaweereza olwaleero. but I will not introduce them because of what we are in right now. Naye sigenda kubanjula olw'ensonga gye tuliko kati. But I know you've seen many faces here that are new. But I will only introduce my son, Winter Tebandeke Pastor. William Tebandeke Winter. Is my interpreter today, but my spiritual son. Leero nze muvuunuze era ndi mutabani we ow'omwoyo. And he leads a ministry called Soaked in His Presence. Akulembera obuweereza obuyitibwa Soaked in His Presence. And the Lord is doing an amazing work. Era Mukama akola omulimu ogw'ettendo. He responded early to the call in ministry. Yakkiriza mangu obuweereza. And I am glad that today is another day. Oh, where's Joel? Joel. Bible says in the book of Jude, chapter 1 and verses 20. Bayibuli egamba mu kitabo kya Jude essula esooka Briefly, because of what we are in, olw'ensonga gye tulimu olwaleero and the days we are living in, n'ennaku ze tulimu, we need to understand twetaaga okutegeera why our Father in the Lord in this place, Bishop Lubega, lwaki kitaffe mu Katonda Bishop Lubega felt in his heart, yawulira mu mutima gwe, was inspired yaluŋŋamizibwa and led by the Lord n'akulemberwa Mukama to call us okutuyita as a Solomon assembly nga ekibiina to come and be part of the 21 days of revival. okujja okubeera kitundutundu ku nnaku 21 ez'okudda You know, obujja. 21 days are not just normal days. Ennaku 21 si nnaku za bulijjo. There are days when God wants to do something and it is stuck somewhere. Ze nnaku nga Katonda alina ky'ayagala obbaako okukola. And the Lord has already responded, Katonda nga yazzeemu but dda there is a principality somewhere. nga naye waliwo ow'amasaza awantu.
And the man decides to press on in prayer, fasting, and seeking the face of the Lord. No, omusajja n'asalawo okugenda mu kusiba n'okusaba okunoonya amaaso ga Mukama. So no matter who you are and no matter where you come from, Tekikwata ku ani kikyoli ne wa gy'ova. but there is always something the Holy Spirit can fix in your life. Naye waliwo ekintu Omwoyo Omutukuvu ky'asobola okutereeza mu bulamu No bwo. matter the age, Si myaka, no matter the title, si kitiibwa, no matter the giftings, si kirabo, there is always something waliwo the Holy Spirit ekintu Omwoyo can Omutukuvu fix in our lives. ky'asobola okutereeza mu So bulamu today, bwaffe. in the days of revival, Olwaleero mu nnaku z'okudda obujja, I'm here to talk about the move of the Spirit. ndi wano okwogera ku kutambula kw'Omwoyo. Talking about the move of the Spirit. Gamba muliraanawo okutambula kw'Omwoyo Omutukuvu. You know, in the Bible days, Mu nnaku za Bayibuli there was a man that was at a pool waaliwo omusajja eyali ku kidiba for 38 years. okumala emyaka 38, 38 solid years. emyaka 38 They don't egigumidde. mention the age he was, Tebatugamba myaka gye yali but alina, they mention the number of years he was in the situation. naye batubuulira emyaka gye yamala mu mbeera. People don't care where you came from. Abantu tebafa kuwa gy'ova, People don't care where you grew up from. abantu tebaagala kumanya gye People wakulira, don't care where you started from. abantu tebaagala kumanya wa gye People don't care watandikira, which church you go to. abantu tebaagala kumanya They kanisa want to know gy'osabira, what is happening in your life. baagala kumanya obulamu bwe buyimiridde butya, They are more interested tebaagala in kumanya what is going on around you. kiki kikwetoolodde. For 1 year, Okumala omwaka gumu someone came and noticed waliwo omuntu eyajja this guy n'alaba was still at the pool. ono ali ku kidiba, The way someone has noticed you, ng'omuntu that bw'akutunuulira you've been single for so long. nti omaze ebbanga mu buwuulu. Hello? Alo, A second year passed. omwaka ogwokubiri ne guyita, The same guy who started counting, omuntu ono ng'abala, God kept him alive for 38 good solid years. Katonda yamukuuma nga mulamu emyaka 38 egijjudde. So when you see people who ridicule, people who mock you, Abantu abakusoomooza, who think your God can never make you accomplish anything, abalowooza nti Katonda wo talina kyasobola kusobozesa they are kukola, still in the plan and purposes of God. okyali mu nteekateeka ya Mukama. Those kind of people Abo abantu bwe bati are still in the purposes bakyali mu and bigendererwa plans of God for your life. n'enteekateeka za Mukama eri obulamu. Imagine how God is so good. Teebereza obulungi bwa For Katonda 38 solid years, Evangelist Emma, okumala emyaka 38. the person who started counting one day, Omuntu eyatandika 2 okubala days, naku 2, 3 days, naku 3, 4 days, naku 4, 5 days, naku 5, 6 days, naku 6, 1 year, mwaka gumu, 2 years, emyaka 2, 20 years, emyaka 30 years, 38 2, years. 38. People have time. Abantu balina ebiseera n'obudde. Asobola okukubala engoye z'olina muganda wange. They can count the number of clothes you have. Asobola okukubala enviiri z'okyusa. They can count the number of time you change your hairstyle. Leero mbadde n'abantu be nadde ngamba jjo nadde nawembuulira. Yesterday I was preaching somewhere. Obuwanvu bulungi. Poverty is good. Obuwanvu. Height is good. Naye buyinaye butakuyisa. But it cannot take you at some point. Twabeeranga Nankulabye awo. We used to say Nankulabye. Ng'ekinaabiro kye tulina The bathroom we had, tekiriiko luggi. it had no door. Naye nga bw'oba mumpi oyitawo. But if you're short, you can shower. Kubanga osekawo tawulo yo You put your towel n'ofuna oluggi. and then you Naye create a door. bw'oyimirira But when you stand, baati esinga ebeera bweru. most of the parties outside, if you're tall. Kati ng'olina okuyiiya mu mbeera gy'oyitamu. You have to improvise means. Oli yagamba enkula y'omutwe yeekuwa ensanyirira. One person says that the nature of your head gives you how to comb it. So nga tulina okuyiiya engeri gye tunaanaabanga. We have to improvise how to Tosobola shower. kunaaba misana. You can't shower during day. Era ebyemisana twabiviirako ddala. We had stopped showering during day. Si lwakubanga tetwayagala kunaaba. Not because we did not Naye want to, enkula y'omutwe but the nature of our head, yatuwa enneeyisa. it gave us how to Nga behave. naawe w'omaze ku kidiba. You've spent Emyaka gy'omaze mu mbeera. the years you've spent in a Wandibanga gwe situation. tokyabala n'emyaka gy'omaze. Maybe you no longer Na count biseera by'omaze mu mbeera. the time you spend in Ne a waliwo situation, abala. but there is someone counting for you. Era amanyi bulungi. They very well Ne know woogula ebyokulya. even where you buy your eats from. Ne wojja n'akagoye ng'okakogolodde bulungi. Even when you come and you've ironed well, Amanyi dizayina wo. they know your designer.
Hello. Hello. Gamba neighbor. Say neighbor. Abakubalanga oli kukidiba babeerawo. Those that count you at the pool are there. Naye kinnewunyisa ku Mukama But what surprises me, nti waliwo that there is malayika wa Mukama an angel of the Lord eyajjanga n'atabulanga mu mazzi that used to steer the buli water mulundi gumu mwaka. once every year. Nga naye wabadde mu kkanisa emyaka mingi, Just like you've spent many years in abajja be bagenda, those that come go, abajja be bafunamu Mukama. they come and they Gwe receive. ng'obaddewo You're there. ng'olinga eyerabirwa, It's like you ekika kyo forgot. kyakuvaako, Your clan is mikwano away. gyo gyagenda, Your friends are away. n'ekkanisa esobola okukuvaako. The church can also leave. Abasumba ngaffe Pastors like bwe us, tutuula eyo gye tutuula, when we sit where we are, naawe tukwogerako. we talk about you. Tugamba ne tumanye kyatuuka ku waluganda. We say we don't know what happened to our brother. Oba ayina muzimu ki? We don't know what kind of demon they Tugobye possess. mizimu. We've just Naye demons, guno ogwono gwo gwagaana. but this demon has refused to go. Gamba neighbor nkyali ku kidiba. Say, neighbor, I am still at the pool, Ne waliwo okuwuuma kw'omwoyo. but there is a sound of the spirit. Kyali kyetaagisa mulundi gumu ku mwaka. It needed 1 year, one time, Naye ebiro ne bikyuka. but seasons change. Omwana wa Katonda The child, the Najja son of ku God, nsi. came on earth. alo. Hello. Gamba neighbor kati ali ku Say, nsi. neighbor, he is on earth. Ti bwe yali ku nsi When he was on earth, n'ayitawo. he passed by. Gamba n'olwaleero Say, even today, ali wano mu he Love is Works. here in Love Works. Ayina gw'agenda okuyamba. He's going to help somebody. Ayina gw'ajja ku kidiba. He's taking someone from the pool. Ayina gw'alokola. He's saving somebody. Ayina gw'ayimusa. He's lifting somebody. Bayibuli egamba The gy'abaavu Bible says that he gets the pool n'abatuuza from n'abalangira. the distant system with princes. Okuggyako nga kikutuuseeko Unless it happens ekyo to tosobola you, kitegeera. you can never understand it. Waliwo ebintu There are things by'otolitegeera that you will never okuggyako nga understand bimaze kubaako. unless it happens to you. Alo. Hello. Bayibuli egamba alokola The Bible says he saves era awonya. and he heals. Twabuliranga enjiri We used to preach. mujje mulokoke. Come and get saved. Yesu alokola Jesus delivers era awonya. and he heals. N'emyaka tiwajja n'endwadde y'omu kkanisa toonanga. Since you came to church, you've never been healed. Gamba neighbor okyali ku kidiba. Say, neighbor, you are still Ne alive. waliwo ayita olwaleero. Someone passing by. Waliwo amaanyi ga There is Katonda. the power of God Waliwo ekisa kya Katonda The grace of God. ekigwanyiza abanafu. that is making the weak capable. Olo gamba alo. Hello. Okimanyi Do you know? nina eddakiika si nnyingi. I don't have many minutes. Nange sijja bafiirako. I will not die on you. Nina gwe nagiridde. I came because Buliriza somebody. bulungi. Listen to me. Bayibuli eyogera The Bible says ti mu lubereberye that in the beginning niwaba Katonda. there was God Ekigambo ne kyogerwa. and the word was Ne spoken. bagamba tukole omuntu mu kifaananyi And let us kyaffe. make man in our image. Ne bateesa. And they planned. Bwe baamala okukola omuntu After making man, ababiri ne babivaamu. the two left, withdrew. Ne bagamba gwe Katonda gw'oba osigalawo. They said, God, you stay. N'abeera muzibu nnyo okudiringa naye. He was so tough to deal with. Neebaza Katonda I thank ti God nazaalibwa mu biro bino. that I'm born in such a time as this. Kubanga ebiro bya Katonda nga yali wano. Because the times of Wandiba God, nga tewalibadde mulamu. maybe you would not leave. Gamba neighbor yaliko wano. Say, neighbor, he was here. Nga bw'omunyiiza When you annoy him, agamba ettaka mweggulemu. he would open the ground and you would be swallowed up. Bw'omunyiiza When you annoy him, nga mwogedde ku baweereza ba Mukama. just like you speak about his ministers, Bwe yali wano when he was here, nga when bw'oyogera ku muweereza wa you Mukama speak about his servant, yawolereza omuweereza it we is him who ekigenge nga kikuba. and you get leprosy. Gwe tolinayo You're not there, naye Katonda ali wano. but God is here. Tinagamba naye amanyi He say, you know, abantu bano sijja basobola. I will not handle these people. Ngezezaako bawa engeri y'okukola I have tried to give them a way okubeera mu bulamu obw'enkyukakyuka to be in tebasobola. a life, a good life, but they can't. Engeri gye ndi Katonda. Just as I am God. Kubanga Musa yamukaabirira. Moses Nagamba cried Mukama ye gwani. and said, who are you, Lord? Ky'ontuma Where you're sending me? navaayo nzuluka. I came out, I just went Abooluganda. away. Brethren, Tomalanga gadda wammwe. Alo. just don't go back to where you came from. Mwagala nnyo okutwera n'obugeregere. Ngenze mu kyalo, ngenze mu kyalo. I've gone to the village. Naye tewali nkyukakyuka. There is no change. N'emikwano gyo gibuleko.
akaseera even get lost from your friends for a oba time. yesu yabulako akaseera If Jesus got lost for some Bible time, egamba the Bible says nti nadda that he came mu back maanyi in power. yaliyo nga ki yaliyo ng'omuntu wa He bulijjo was there like a gye leper wakulira where you grew up from. balina bye baagala okulaba There are some things they want to see on you, balyoke boogere so they will speak bo bokka na bokka among ti themselves katonda we that your God amukoze ebyekisa has done graciously. gamba ne baba naatera okwogera Tell your neighbor they're about ti to say katonda we that your God amukoze has ebyekisa been gracious unto him. abaluganda ekimala kimala Whether enough is enough. weeyogeddeko ebbanga eddene You've been spoken about for a weeyogeddeko long. ebintu bingi You've spoken about yourself weemulisizza a lot. You've been- okoze mekapu You've done makeup. omu naatuyana notuyana And you've been kubanga puwa persuaded kwalite because poor tewali quality akulaba no one naye sees ebiro you. bizze Season has boogere come. bo bokka na bokka That will ti speak about the katonda fact we that your God amukoze ebyekisa has been gracious unto him. nti abaali kuno n'agamba omanyi musa He said, Moses, genda obagambe go and tell them nti nze that muuyo I. I am Me. antumye nawe ekigambo ekyo Now that word, tekikola makulu it does not make sense okutuusa ng'olina wootuuse pastalize until you go somewhere, Pastor Liz, nga wootuuse where you go, toweetaaga katonda wa nkya you don't need the God of tomorrow. weetaaga wa I am your You healer, need the God. I am your sustainer, Ndi- I am your provider, Ndi akugabirira. I am the Lord your Ndi God. Katonda wo. Every word spoken in the word of God, Buli kigambo ekyogerwa mu Has a kigambo reason. kya Katonda waliwo ensonga. katonda yeeyanjula eri musa God introduced himself to Moses nga naye bw'anaatera okweyanjulira just as about to introduce himself to eri you. abamu But to some, ye katonda awonya he's a God the healer. yabeebikkulira He ng'omuwonya revealed himself as the healer. n'agamba musa nkubulire musa He said, Moses, you know what? kati njagala nkulageyo paati endala Now I want to show you another part. n'agamba mukama He said, Lord, njagala ondage bw'ofaanana I want you to show me your face. njagala ndala ekitiibwa I want kyo to see your glory. n'agamba musa He said, Moses, tewali asobola kundaba no one can see me, naye ngenda kuteeka mabega but I w'olwazi will hide you under the rock. nga bino byonna abikola And he was doing all this. agezaako kwanjula mutabani we yesu He was introducing Jesus. amugamba He was saying, kyova olaba Don McCracken yayimba oluyimba that is why for I am under the rock, Tindi wansi w'olwazi. the rock is higher than high, Olwazi Jehovah hides me. yakuwa nkwese. Gamba neba, I am under the rock, Gamba neighbor wendi I am wansi hidden w'olwazi. in the rock, Nkwekedde mu lwazi. Jehovah hides me. Yakuwa nkwese. Abaluganda emabega ka wiiki nga ssatu nga mwezi gumwe emabega About a month ago, nagwa ku accident I got an accident. nali nvuga n'enkoowa I was driving and I got tired. n'envuga nga neebase I drove while I was sleeping. ngenda okuva enyanama I was coming from Nyanama. nzira eno ku Entebbe road I was getting to Entebbe Road. ekkuba ekiveeyo kabuusu wankuluku kitebi nyanama paka ku nikaana banvuga As I was driving, saategera byaddirira I didn't know what happened next. ngenda okudda engulu As I nga recovered, bagamba afudde they were saying he's dead. nange ne mbuuza ani gwe babika And I was wondering, whom are they saying? nga sitegeera I was not kumbe emmotoka understanding. yagudde ku accident The car had got Yevunise an accident. n'okwevunika. It had rolled over. nga bonna bagamba mufu They were saying he is dead. naye wakati But in the midst, oba pasa bagembe yayimba akayimba Pastor Bugembe sang a bwe song. nakoola mukama yampulira yayita erinnya lyenganumwa teyansuluka yawulira eddoboozi lyange Ngalekalira walamuzira. bwe nakoola mukama yampulira He had me. abooluganda zino ennyimba tuziyimba We sing these songs, ne waliwo but there bwe is zikola amakulu a time that it makes meaning. ne mpulira omuntu nga mpitira wala I had someone calling me from Neneenyeenya mu afar, motoka. and I shook in the car. abatamiivu ne bagamba mulamu The drunkard said, he is alive. tumutaase Let us rescue him. ne banjijjayo They got me out. ne bambuuza olaba bulungi They asked me, are you seeing Otegeera well? bulungi. Do you understand? ne bambuuza ye ggwe oba wali wadduse Is it you or someone ran away? osi wa ngobe The Osi of Lugobe. ngobe police post najja n'ambuuza He came and asked me, otuyiseeko you passed by us eddakiika ntono kati a few minutes. mubaddemu abantu babiri You were two people in the car. owookubiri alazeewo Where is the second ne person? bagamba osi I said, Osi. nze n'accident naakagitegeera nti I have mbaddewo even just understood that I have nze an natudde accident. emmotoka ndi munzekka I was alone in my car. ne bagamba oba motoka siiyo They ng'olabika said, oli muto it's not your car. You look okubanga young olina emmotoka eno to be with such a ne car. bagamba ID yange yiino I say, this is my ID. mugende mulabe ku
license y'emmotoka. Go and see the license of the car. Atuwulira lazeewa. Where is the second? Tetugenda musiba. We will not take him in. Olwo nga tekinnanjijira. I was not aware Tinafunye accident. that I had an Naye tewali accident kimbaddeko. and nothing happened to me. Emmotoka weewaawo eringa eweddewo. The car seemed to Naye go, nze ndi mulamu. but I am alive. Ntegeera ntya I understood the next waliwo day that there a is rock that is higher than ours. olwazi oluli waggulu wange. Abooluganda Brethren, bwe twogera Katonda tumanyi gwe twogerako. when we say God, we know the person we are talking Waliwo about. ebiro bye twamwogerangako There is a season we talked nga bwe about him, twamanyira ewala. and we knew from Nga afar. tetumwogerako Now we talk about nga bwe him, kutukutteko like we bwe behold him, tutambudde naye we walk bwe with tulaga him, abalala. we show him to other people. Abayigiza bayimya ne bagamba The disciples say, abaluganda mumpulire mu Yerusaalemi Hear me, Jerusalem. ono gwe twogerako The one we are twaliko talking about, naye we are- twamulaba ng'akola We saw him working. naye kati ebiro bituuse Now our season has naffe come. kye twalabako We saw what tukirezeeko we are kye beholding, tubabuulira. and it is what we preach to you. bwe ntegeera kyali bwe kiti That is what I understand bamala now. okunjija emmotoka They got the car. emmotoka tandiko gisunda eddeyo ku magulu ana They started to shake it to go back. olwo ekyali mu drive It was still in the drive. edduka mode. akasozi edde wansi It was coming from the hill to go down. malayika n'agikuba oluyi An angel slapped the car. oba malayika yayingira mu kifo ekyali ekigulumivu nga herode awa speech kabaka The king was giving a speech, nti n'abamusabula oluyi n'afuukirawo envunyu and he slapped him and he died. olwo oluyi sirulabangako I've never seen such a slap. teri kintu kyatutawanyanga mu ssomero nga kukuba luluyingo oli mulenzi There is nothing that disturbed us as being slapped kubanga mu when we were ssomero a boy. wabanga n'abawala abakwetegereza Because in school you had crush naawe ng'olina bweyagala okweragirako and you wanted to kati show. oluyi Now the slap, omuntu yenna any person, kyekintu ekisinga okubeera ekibi nga bakikubye is something that is most shameful. naye bayibuli egamba nti mukama yakuba kabaka oluyi The Bible says that an angel slapped the n'afuukirawo king, envunyu and maggots came out. kino kye kyatuukawo This is what happened. kati emmotoka mukama waagikuba oluyi n'ekyuka When God slapped the car to turn, negenda netomera ekisenge it went and knocked that award. nentandika okuyomba And I started to olwo quarrel. bangamba tuula wali gwe wafunye They said, accident sit, you've bagamba nze ndi mulamu I said, I'm alive. osi naŋŋamba sooka weebaze katonda wo The OC said, first, olwo thank tannategera nti ndi God. musumba He weebaze knew I was a katonda pastor. Thank God nti emmotoka tegenze wansi kutta bantu that the car did not go to naye kill katonda people, agiwugudde but God neetomera diverted butomezi it kisenge and just knocked the wall. abooluganda Brethren, waliwo katonda atulwanira there entalo is a God that nga fights ffe our tetumanyi battles, and we do not know. alo Hello, gamba neighbor katonda mwesigwa say neighbor, God is faithful. olwo mbadde nsomesa abamalayika nga sibalabangako I was teaching angels and I had not seen them. nga mukama yabumpa bubi ng'obubaka God had given to me as a tusobola message. okwogera ebintu We bingi can speak of many naye things nga tetubiregangako and n'emikono we gyaffe never behold them with our hands. olwo abasajja baagala okubba ebintu Men wanted to start stealing things. baagala okubba ebintu They wanted to steal things. ne batandika okwekwata bokka Now they started arresting each other. walalala wuyabba komyawo He's stealing, bring komyawo it ebintu by'omusajja Bring it back. komyawo ebintu by'omusajja Bring it nga back. nze simanyi kibaliko I didn't know what was wrong. naye nga malayika akyali awo The angel was there. enkeera nzirayo kima emmotoka ku poliisi The next day I went to get my car from the police. osi naŋŋamba njagala ombulire musiraamu The OC was a Muslim. He asked me, gwani who are you? ko nze ndi musumba I said, I'm a pastor. namma kati mbuulire amazima I said, now tell me the truth. omuntu owokubiri The second person eyabadde mu mmotoka who yo was in your car, yalazeewa where did that person tugenda go? kubako kye tukola We will not do anything to you. twagala kumanya gye yalaze We just want to know where he went. mukama nangamba mugambe The Lord said, tell him yabadde malayika it was an angel. katonda God, nali mulabyeko I have never seen. olunaku lumu mba ku kisaawe Someday we're coming from the omanyi airport. lwoba okutula ebintu bya famire si byangu When you're breaking the family thing, olunaku it's so lwensooka easy. erulunnya ennyonyi The first day I went to the plane, nali ngenze South Africa I was going to South Africa. ne ŋŋamba nze okusubwa ennyonyi entwala gye ndaga I said, I'm missing bwe the flight. twatuka ku Otambo airport When we were getting nasula awo ku kawunta I slept on the counter. ne ŋŋamba ennyonyi eyinza okundeka And I ndabye said, abantu ng'ennyonyi zibaleka I might miss my flight. I've seen it before. ne nsula awo I slept ennyonyi there n'endeka and the plane left me. gamba neighbor nasula awo The neighbor, he slept there ennyonyi yandeka and he missed the flight. naye nga ntunuddewo wenti I was
we bachekingira ini I was abantu looking at the check-in nga point. ndabira ddala nesimanyi ngeri ki gye baggalawo nga siwulidde And I was looking and I don't know how they closed without me hearing. ngenda wulira bagamba gates close bagamba gates close I kitegeeza said, Bagadeo. ne baŋŋamba ennyonyi bamaze kati tewakyali musaabaze ne ngamba tekisoboka They've closed the plane. I said, it ne is ŋŋamba impossible. omukazi nze pasipoti yange yiino I told the woman, here is my passport. nasuze wano I ennyonyi ereme slept kundeka here so that I would not. tesobola kundeka It cannot leave me. omukazi n'afubutuka eyo saamanya gye yava The woman came from nowhere. n'agamba everything must stop right now Said, buli kimu kiyimirire. this young man must find the plane on the runway Omuvubuka ono alina okusanga ennyonyi. n'agamba come He said, jangu. n'amugamba jangu Come. make sure Akasa. you pass this young man through VIP everywhere Ti omwana ono omuyise mu paka VIP ku buli wamu. kisaawe Until the ku lwani w'ennyonyi tugiyimiriza we've stopped the plane. bwe namala omusajja n'ampa ennamba The man gave me the number. nakuba ennamba I called the number. n'enzeera ennonyi ebyafaayo b'omusajja nga tebiriiyo I went and looked for abooluganda it was not there. Brother, katonda atusindiikira bamalayika God sends there angels. is an administration of angels Waliwo obuweereza bw'abamalayika. naku olumu One day, nawulira obujulizi I had a testimony. bwali bwa pastor Jackson Senyonga myaka gyadda nga yakasooka ogenda ebweru Many years ago, Pastor Jackson nti said, omuntu era alina omusima ku kisaawe teyalabikako the person that had to pick him from the airport didn't appear. so ng'alina okutuula awo He had to sit there paka omulala yamusuubiza okujja omukima 8 hours after until the next person who had promised to come for him nti omusajja 8 hours najja later. n'anyumya naye And a man came and conversed for with him. 8 hours Okumala essaawa naye nga 8. ziringa dakiika 10 It was like 10 minutes. nti omusajja n'amubulya ebyafaayo by'obulamu bwe A man told him naye nga about balinga his life. abanyumiza 10 minutes It was like they had Bwe chatted for baamala. 10 minutes. After then, n'anoonya omusajja gy'abulidde nga he takyamulaba looked for the man and he could not find him. abooluganda gambako mukama mpeereza Then ku he said, ggye ly'abamalayika God, send me an army of angels. so bwe tuba twogera ku mukono gwa katonda As we are talking about the hand of God, bayibuli egamba The Bible says- mukama n'agamba kati God said- kanyingizeewo omwana now let me bring a son. n'ayingiza omwana He bring a son. bayibuli egamba nti yesu Bible says bwe Jesus, yali ku nsi kuno When he was on earth, teyatambulanga ng'akolanga bulungi he bwereere moved doing good. ekyo bwe nakisoma When I read that, ne ntandika okusaba essala bweti I started making a prayer like this. mukama katonda wange My Lord, watambulanga nkolanga bulungi you move doing kati good. okuva n'olwaleero From today, yitako mu kisenge wange kola bulungi Come and omukazi do ku good. kyaki n'ampulira nga nsaba A woman ye n'akyusa ensaba at church N'agamba, changed her prayer. Mukama, He said, Lord, wagamba you said, watambulanga nkolanga bulungi move doing good. tandikira mu masepiki gewange in my source. kola bulungi amasepiki Do good in my tandikira mu source. kiyungu Start in my eyo kolayo kitchen. bulungi Do good. yingira mu kisenge Start in my abooluganda bedroom, brethren. ganya yesu ayingire buli wamu ayingire Let buli wamu Jesus come in your everything. he went on doing good Yagenda ng'akola bulungi. laba gwe baatulekera okukola obulungi When they what gwe baatulekera okukola obulungi the one that was left unto us to ate do good, n'asalawo agende now he decided to leave. n'ayogera ekigambo He said a word. nagamba He temweraliikirira said, do not be mu dismayed. nsi muno mulimu ennaku There is a lot of sorrow naye in this mugume world. empangudde But be gamba neba courageous. olina okuguma lwa mpaka You must be courageous. kubanga ekiraamo kyalimu ennaku gamba neba ekiraamo Tell your neighbor the wheel. bwe kigamba before weeteeketeeke nti ennaku gye eriguma He told you beforehand that there is sorrow, so be courageous. bagamba n'abeeranga naabwe mu muliro He said, I will be with you through the fire. omuliro olina You okuguyitamu must go through the fire. waliwo olunaku lwali lumu One day, omuwala n'ayimirira katuuti a boy stood at the pulpit, omuwala a girl, n'anvuma and he abused me. n'agamba abalenzi ba wano He said, these boys, tebalina vision they have no vision. tebalaba They don't see. kati abaana ku kyaki nga bamanyi bavumanzi Now the girls at church knew they were lwaki talking about kubanga yali me. azze n'antiisatiisa nti mukama yamugambye nina omuwasa Because she had come and told me that God naye told nga her gwatiisatiisa she's my wife. emyaka nga 13 emabega Now the person that she's telling 13 years ago, gyali nga mwenda emabega about 9 years ago, nga n'ebyalaavu sibirowoozanga nako I had not even thought about love, n'ebakwana simanyi bulungi and I even didn't know how they, kubanga n'omuwala gwe nasooka okwana baamunkwanira because they even vibed for me the first time. twalokoka nnyo ne tuyitayo akalimi ne kagwa We got born again so much. kati nga tegakyasomera kumala gadda Now it could not come back easily. kati bwe ngwa mu secondary Now after secondary school, ne nfuna peer pressure mu senior 2 I got peer pressure in senior 2, ne bangoba mu scripture union ku and ssomero they
fired me from the scripture union in school. ezo church zaali nzibu ez'essomero. School churches were not easy. Bakusanga n'omuwala They find you with a girl. ne bakuyita mu disciplinary. They call you in the DC. Wakulabye ne sister gundi We saw you with wabadde sister. What were you talking about? kati we bankoola omuvubuka bamitanga Apollo Nsereko That boy Yaliko called Jawange. Sereko, he was my uncle. ozi nga yeddira kobe He was from that clan. n'agamba He said, waliwo akawala kazze ku ssomero there is a girl that came at school. kali kasaza He is just. n'agamba tulina tugenda oyimirira tugenda obbulabira obwana ba Said senior we are one going to stand somewhere and look at olwo nze ndi them. mu senior 2 ye I wa was in senior 3 senior 2 and he was in senior ne 3. mugamba nze ndi mulokole I n'agamba said I'm born tofaayo again. He said, don't worry. ngenda kuwa ebigambo I will give you the words. tetofaayo Don't worry. buli wonoogendanga nze Every nkuwa time you ebigambo go, n'ensooka nange neetegereza akawala I looked at the girl. kalungi It was beautiful. ebirowoozo byange ne biŋŋamba kati kanzire wa Apollo. My thoughts say, Apollo n'anjigiriza ebigambo Apollo taught me words. kasita fellowship yamanya nti nakuwaanye When the fellowship knew that I had vibed naye musajja someone, wati nga tamanyi n'ebigambo bye njogera si byange this man didn't know that the words I was not ne I was bagamba saying okuva along n'olwegwe mine. todda mu fellowship Say from today don't come back to the kati fellowship. bwe bangoba When they chased me away, nange ne ngwira ddala I also fell for real. ne ntandika okuwandiika ebbaluwa za laavu I started writing love letters. nga nze kwendya sikwendyapo kwendya ebyokulya That was my source of nga income. nsobola owandiika ebbaluwa nga 2 nga I would tisizize write 20 letters without repeating a word. bwe nziramu ofuna encounter When I got an encounter mu again senior 4 in senior 4, olwo twateeseza tugende tumenye virginity zaffe we had planned to go and lose our virginity. buli omu alina girlfriend we Every one of us has a twasooze girlfriend. pocket money We got pocket money. twalimbye abazadde ebigezo tebinaggwa tuka We byawedde lied to parents that we are Ban not tudde done mu with the muti. done. As I was sitting in a tree, nempula eddoboozi nga limpita a voice called me, solomon Solomon. ne ŋŋamba kawesa ŋŋamba ki I said, what is Kawesa telling me? kozi kawesa yali awo ng'ayozango endowooza kawesa yampita Kawesa was washing and I naye thought namanyita he was calling ogwokubiri me. It called kati again. ogwokusatu Now the third time, nempuli nentegera nti ono mukama I knew it was the Lord. naye nga ategera nti mukama But me, who is known nagwa as the Lord, dda I had fallen a long ku time ssomero ago. nga nagwa I had fallen a long time ago. owaka ndi mulokole nnyo At home, I'm so born again. nulyo omuvubuka omubuuze ku ssomero nagwa At school, I am fallen. ku kyaki ndi mulokole nnyo At church home, I'm born again. ng'era owaka bamanyi balina pasito owakabi At home, they knew they had a naye nga pastor. tebamanyi ku ssomero bo bangoba But they didn't know I was chased out of the union, the fellowship at school. simanyi nalwaki gino gyentuuse simanyiyo I even don't know how I got to this point now. abasumba twogera ebyama byaffe mu ngeri ya- Pastors, we talk our secrets just kati olunaku olwo now. That day, ne nkubira sisita nga sisita wange I called my sister and told her, nsaba onkime kati I said, please come for me now. sigenda genda nga siwamugamba ti nabadde mulimbe I ne couldn't mugamba tell pepa him yo nagimaze naye nagisoma bubi timetable I said, I'm done with the bwe paper. banzizaayo When they took me back, ngezaako balaga omwoyo mutukuvu I'm trying to show you the Holy Spirit. lwaki omwetaaga Why you need Him bwoba ogenda ku experiencing revival and a turn around if you are going to experience a revival, no kuchuka. mukama wamala okwogera nange After the Lord spoke to me, mukama naŋŋamba ngenda kukolayo ekintu the Lord told me I'm going to do something ekigenda okulaga nti nakukyusiza that will show you that I have transformed you. abooluganda mukama n'alyoka asangula obwongo Brethren, the Lord brainwashed me. tekyambeerera kizibu n'okuddamu okuwaana mu bulamu bwange It became so kati hard. evangelist ma bulijjo ombuuzi owasadde kibadde kizibu nnyo It was so hard. kubanga mukama bayibuli egamba he washes us spot clean Nti atunaaza ne tutukulira nga ddala. nnoonya ekigambo nze yali expert I was looking for a word. nga nsobola okuwandiika ebbaluwa nga 2 nga tesizizzeemu eza laavu I could write nga mu 20 bwongo bwange letters. temukyamu ekigambo kya Now laavu I didn't have any love word in my head. olwo mukama Now the Lord, ngezaako balaga lwaki omwoyo omutukuvu ali very important I'm showing you why Omwoyo Mutukuvu is very important. yesu agamba The Lord says bwe mba wendi that if I mwe am here, mufiirwa you're not naye getting bwe it. When ŋŋenda I leave, ye wajja when He comes, ajja babuulira byonna He will teach you everything. so the holy spirit Omwoyo Omutukuvu is our game changer y'akyusa omuzannyo gwaffe. the holy spirit Omwoyo Omutukuvu is a revealer of deep secrets y'aggyayo ebyama the ebyebuziba. holy spirit Omwoyo is a Omutukuvu revealer of mysteries y'abikula ebyama ebyebuziba. so this is what happens Kino kye kibaawo. the father decides Katonda asalawo, the son declares omwana n'alangirira, and the spirit performs Omwoyo Mutukuvu n'atuukiriza. buli katonda kyeyagala okukola mu bulamu bw'omwana w'omuntu Everything the Lord wants to do in a life, kitwala omwoyo wa mukama He takes the Holy Spirit to do
okukikola. So olwaleero Today, nga tuyingira mu ddakiika eziddako as we ezimalira, are getting to the next minutes, Katonda God tasobola kukola kintu kati cannot do something awatali now mwoyo mutukuvu. without the Holy Spirit. Buli muntu ali wano, Every one of us here, you must become more aware olina okuba ng'otegeerera and more ddala, sensitive to n'otegeerera the ddala leading of the Spirit okukulemberwa if you are going to kw'Omwoyo Omutukuvu. experience a turnaround in your Bw'oba life. onaafuna okukyusibwa mu bulamu bwo. Na mukwano gwange I have a friend, baali mu kkanisa olunaku lumu they were in church one day. nga mwavu muzibu, He was very poor, broke. nga naffe tumumanyi mwavu, We knew he was broke, nga ate naffe twali baavu. and we were broke too. Wali obaddekawo nga nawe omanyi gundi n'ekyalo yo mwavu, Have you ever been there and naye you nga know naawe oli someone's bubi, broke? naye nga nawe olina gw'otunula oga You're broke, but you also know someone netwa is tujja broke. yadisitiki y'abaavu olyo mwali. When we are gauging the broke, he's Nti there. abali mu service, We were in, as they were in service, omusumba nga bulya nga the wembuulira, pastor was preaching as I n'agamba am. olwaleero Say today, waliwo omuntu ali wano, there is someone here. Mukama ayagala ow'ensigo. The Lord wants you to sow a seed. N'agamba ne bapasita baagala He said, okujooga, pastors want money. bagambe bali abalina sente Let them tell those people who are rich nti aba akyeyogeza, that as was speaking, eddoboozi ne limugamba ettaano ezo a voice told him that 5,000, ziweeyo, take it as the seed. ng'ettaano And the 5,000, yazibazeeko ekikomando kya wiiki. he had counted the commando for a whole week. Omanyi nga yena bagambye nti enkula y'omutwe yeekwensanira, I told you that the shape of the head gives you how to comb it. ng'amaze okubala bulungi nti agenda kulya langi, ajja kusiibawo wamu, walala alye, walala alye, He had planned how, when to fast and when to eat. bwe yagonda When he obeyed, n'ajja n'akwata ettaano ze, he came and got the 5,000. nga balabawadde ku mitwalo 13 Others had ameka, sold at 300, 100. nti omusumba alinga Mukama gwe yagamba bali bonna bonna abawadde baveeko. That was like the pastor told all the Tunuulira others to leave the others. Namugamba and bulya look at- Mukama ngamba bw'ati, Said, kuva hear the word of the n'olwaleero Lord. From today, obwavu bwerabire. forget about poverty. Bali bagambyeko ekigambo, Have they ever told you a word? nogamba ni omusajja ono ajooga. And you said, this man is not serious. Olunaku olumu nali mbuulira ku kanisa, One day I was preaching at church, Mukama n'aŋŋamba and the Lord told me, gamba abantu new levels, tell people, nga nze mpulira byabwe. I heard it was their word. Wali obaddeko ng'obuulira naye ng'owulira ky'obuulira si kikyo. Have you ever preached and you feel Ciao. like it is not your message, it is their Mukama message? n'aŋŋamba kino kikyo. The Lord told me this is your message. Ne mbuuza Mukama, I asked the Lord, kiki otegeeza? what do you mean? Lwaki ogamba kino kyange? Why are you telling me this is my word? N'aŋŋamba okuva n'olwaleero Said from today, nkuguliddewo booda. I have opened borders for Tebali you. kumma. They will Visa. never deny you a visa. Tebali kumma visa. They will never deny you a visa. Ne mbuuza Mukama, I asked the Lord, nze gw'ogamba okubutamma visa, I that you're saying, they're talking about mu the famire visa. yange In my family, maama yatuzaala bana, our mother gave birth to Ffenna us tuli four. wano. We are all in Uganda. kati nze gwe batalimma visa. Now, me that will never be Kikola denied a kitya? visa, how does that work? Mukama n'aŋŋamba receive the word. The Lord told me twala ekigambo. Every time the Lord gives you a word, Buli kiseera Katonda bw'akuwa ekigambo. tolinda kuddaka Do not wait to go home okwembulesinga to embrace the word. awo w'oli, There where you are. oba pasita ye asabisa Whether oba the pastor abuulira gwe is kiwulira nga preaching, kikyo when you hear the kibakirewo, word, grab it, kiwandiike, receive kisabire. it, write it and pray through it. Mukama n'aŋŋamba kati kuva n'olwayo The Lord told me from today, tandika otunuulira email zo. start looking at your emails. Olwava mu kanisa nange ne nkebera After church, I looked nga into my bawandiise emails. email bagamba can you guys come to New York? And they asked, they had written an email, also musobola okujja New York. Ne ŋŋamba kirabika bagamba bali I said now they are telling the tusambula others nabo. that we move with. Bwe twagenda okweteeka omanyi visa ya America si nyangu. The American visa is not easy. Abantu bagisigira, People abantu suffer it. bagisiibira. People fast for it. Otuukayo omuzungu n'akutunako obutuzi gwe nagganda nga tonnayogera. You reach there and you're denied even before you say a word. Akadinisa ne keggala nga gwe tonnatuuka. And the window is closed before you reach. Ne buli omu ng'akola homework ekiro. Each one of us was doing our homework. Bajja tube banatubuuza bati. When they asked this, Nga waliwo munnaffe yali atambudde ndowooza ensi essuka mu 15. our friend, one of our Ninga friends had tayingira moved mu about 15 US. nations, but he had never stepped in the US. Nze nga ndi ku kimu. I was on one word. Mukama yaŋŋamba The Lord told me,
tebajja kunyima visa. They will never deny me a Ninga bana visa. basifaayo. And they saw me not minding. Twagenda ffenna. We went. Ng'amaze bonna be twalina twali abantu mukaaga. All of Nga them bamanyize thought- bagenda kunyima visa. They thought I would be denied a visa. Togayanga kyezinze gamba neba togayanga muntu aliko Mukama. Do not despise anyone with a hand of Togayanga God. muntu awulira. Do not despise anyone that is Omuntu sensitive. awulira Mukama. Someone that is sensitive to the Lord. Afuluma wano n'afuuka biliyoniya wabweru They awo. get out and they become a billionaire. Afuluma wano olwaleero. They leave this place Nadda today enkya and they come back ne the next mulowooza yagenze mu nnyanja. and you will think they went to the Kubanga ground mulowooza sitaani alina amaanyi okusinga because you Katonda. think the devil has power more than the Lord. Ku makya tugenda embasa. The next day we went to the embassy. Ne bwe namala ne neebaka otulo twange. Then after I Ne slept, nzukka ne nkwata ebintu byange. I woke up and got my things. Tuuka wali I reached- n'obiweerezaayo. You send it in. Omukazi n'ambuuza. The woman asked me, Where did you study for university? Kati wasomera wa nze university? Now me, nga manyi gye nasomera. I knew where I studied. N'aŋŋamba, which course did you do? Say wakola course ki? What are you doing now? Okola mulimu ki kati? Are you coming back? Okomawo. N'oba tookomewo era tosobola mugamba nti Even tookomewo. when you want to come back, you cannot say I'm not coming back Okuggyako emyoyo gy'ekika gye gikutawaanya. unless you're being disturbed by your ancestors. N'aŋŋamba, come back on Friday for your visa. He said, komawo ku lwokutaano okime visa yo." Lwaki? Why? When the Lord speaks, Katonda bw'ayogera He is ready to perform. amweteefuteefu okutuukiriza. Whatever the Lord Buli reveals, Katonda ky'abikkula He is ready to redeem. mweteefuteefu okukinunula. So today, as you rise up on your feet, Olwaleero ng'ogoloka ku bigere byo. oh my God, Katonda wange. we have a few minutes to pray. So the Holy Spirit is the custodian of God's plan. Omwoyo omutukuvu y'atereka enteekateeka ya Mukama. Bw'aba alina ky'ayagala okukola, If he wants to do something, agenda kikola wano he olwaleero. will do it today. Nabadde juzi luli nna we nali I was somewhere the other time. nga tusaba busabe We were just praying. ng'omukyala alina kansa. A woman had cancer. Mukama n'aŋŋamba gamba omukyala oyo Mukama amuwonya The kansa. Lord told me, tell that woman that she's being delivered from cancer. Naye nga nange mpulira kansa tamala gawona. But I also knew cancer does Baali not just bagambyeko get you. ekintu nga naawe owuliranga Has God ever told you something Katonda and you ayagala felt okuswaza. like God just wants to ashame you? kamba gamba ekintu ekyannewunyisa. Let me tell you something that surprised me. Nali nsaba nnyo Mukama I was praying a lot mpa bino ebirabo eby'omwoyo omutukuvu. that to give me the gifts of the Holy Spirit. Nenga Mukama asooka ompe kye bayita word of knowledge. I told God to give me the word of knowledge. Ekyo kye njagala. That's what I want. Kubanga bw'obeera mu maaso ga Mukama Because whenever you are before the ky'oyagala Lord, ky'oba osaba. what you want is what you should ask Gye tofaayo for. bannayibba abiina byonna gwe baako ky'osaba kimu. Ask for one thing, don't Ekimu mind kye about your naakutwala neighbor. ku level The eddako. one thing will take you to another. Kati ntandika okubuuza Mukama. I start asking Mukama God. ŋŋamba leero ogenda mu service. The Lord tells me when you go to Ogenda service, kusangamu musajja. you'll find a man. Bamumye visa ya South Sudan. He was denied the visa of South Sudan. Kati Evangelist Emma, Now, Evangelist fena Emma, tumaze ebbanga mu buweereza. we have all spent some time. Tumanye ne Sudaani tebamma visa. We know they don't deny you a visa to Sudan. Gamba neighbor Sudaani Tell your neighbor, Sudan, tebamma visa. they do not deny you a visa. Kenya Kenya, tebamma you visa. don't deny the visa. Kiringa kugamba nti bakuganya okuyingira Masaka batya. It's like you're denied to enter Masaka. How? Nenga Mukama, I said, kale God, kino ekirabo mbadde nkyagala. I wanted this gift, Naye sigenda but kukyogera. I will not speak it out. Sigenda kuswala mu maaso g'abantu. I will not be ashamed before the people. Neeyogeze I speak my word nti gwe omusajja gwali wano that you, man, here, jangu wano baakumye visa South Sudan. come forth, you were denied a visa to Nga South nange Sudan. sikiwulirangako. I had not heard of it before. Gamba neighbor Bible gamba amaaso kye Tell your gatalaba. neighbor that what the eyes have not seen. Gamba neighbor oyina amaaso go kye Tell your gatalabangako. neighbor your eyes have seen. Have not Oyina seen amatu go that there is something kye that gatawulirangako. your ears have not heard Oyina of. emikono gyo There is kye something that your gitakwatangako. hands have not beheld before. Ne ngamba Mukama I told God,